Okusaba. Musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muliggulirwawo. Bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange bwe bibeera mu mmwe, musabe nga kye mwagala kyonna munaakikolerwanga. Mpita nange naakuyitaba ne nkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Era mulinnoonya ne mundaba bwe mulinkenneenya n'omutima gwammwe gwonna. Awo olulituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba, era nga bakyayogera ndiwulira. Nate mbagamba nti oba bannammwe babiri bwe beetabanga ku nsi, buli kigambo kyonna kye balisaba kiribakolerwa Kitange ali mu ggulu. Kubanga we baba ababiri oba basatu nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, nange ndi awo wakati waabwe. Era buno bwe bugumu bwe tulina eri ye, nti bwe tusaba ekintu nga bw'ayagala, atuwulira. Era bwe tumanya ng'atuwulira buli kye tusaba, tumanyi nga tulina ebyo bye tumusabye. Musabenga obutayosa. Bwe mba ndowooza obutali butuukirivu mu mutima gwange, Mukama taawulire. Naye mazima Katonda awulidde, alowoozezza eddoboozi ery'okusaba kwange. Simooni, Simooni, laba, Setaani yeegayiridde okuba we wammwe ng'eŋŋaano, naye nze nkusabidde okukkiriza kwo kuleme okuddirira. Naawe bw'omalanga okukyuka, onywezanga baganda bo. Era kyava ayinza okulokolera ddala abajja eri Katonda ku bubwe, kubanga abeera mulamu ennaku zonna okubawolerezanga. Kyenva njagala abasajja basabenga mu buli kifo, nga bayimmusa emikono emitukuvu, awatali busungu na mpaka. Era bwe kityo Omwoyo atubeera obunafu bwaffe, kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, naye Omwoyo yennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka. Naye akebera emitima amanyi okulowooza kw'Omwoyo bwe kuli, kubanga awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala. Kyenva mbagamba nti ebigambo byonna byonna bye musaba n'okwegayirira, mukkirize nga mubiweereddwa, era mulibifuna. Era buli kye tusaba akituwa, kubanga tukwata ebiragiro bye, era tukola ebisiimibwa mu maaso ge. N'atambulako katono, n'avunnama, n'asaba, n'agamba nti, Ayi Kitange, ekikompe kino kinveeko oba kiyinzika, naye singa nze bwe njagala, wabula nga ggwe bw'oyagala. Naye ggwe bw'osabanga, yingiranga mu kisenge munda, omalenga okuggalawo oluggi, olyoke osabe kitaawo ali mu kyama, kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Nammwe bwe musabanga, temuddiŋŋananga mu bigambo ng'abamawanga bwe bakola, kubanga balowooza nga banaawulirwa olw'ebigambo byabwe ebingi. Kale tusemberenga n'obuvumu eri entebe ey'ekisa, tulyoke tuweebwe okusaasirwa era tufune ekisa olw'okubeerwa bwe tukwetaaga. Nga musabanga buli kiseera mu mwoyo n'okusaba n'okwegayiriranga kwonna, mu kunyiikiranga kwonna n'okwegayiririranga abatukuvu bonna. Yanunula emmeeme yange emirembe mu lutalo olwali lugenda okunsinga, kubanga abaali balwana nange bangi. Alowoozezza okusaba kw'abo abafiiriddwa, so tanyoomye kusaba kwabwe. Mwagala Mukama, kubanga awulidde eddoboozi lyange n'okwegayirira kwange, kubanga antegedde okutu kyennaavanga mukoowoola nga nkyali mulamu. Kubanga abantu balituula ku Sayuuni e Yerusaalemi, tolikaaba nate maziga, talirema kukukwatirwa kisa olw'eddoboozi ery'okukaaba kwo, bw'aliwulira alikwanukula. Awo olulituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba, era nga bakyayogera ndiwulira. Mpita nange naakuyitaba ne nkwolesa ebikulu n'ebizibu by'otomanyi. Era bwe musabanga temubanga nga bannanfuusi, kubanga baagala okusaba nga bayimiridde mu makuŋŋaaniro ne ku mabbali g'enguudo, era abantu babalabe. Mazima mbagamba nti bamaze abo okuweebwa empeera yaabwe. Mazima mbagamba nti byonna bye mulisiba ku nsi birisibwa mu ggulu, era byonna bye mulisumulula ku nsi birisumululibwa mu ggulu. Nate mbagamba nti oba bannammwe babiri bwe beetabanga ku nsi, buli kigambo kyonna kye balisaba kiribakolerwa Kitange ali mu ggulu. Kubanga bwe baba ababiri oba basatu nga bakuŋŋaanye mu linnya lyange, nange ndi awo wakati waabwe. Na buli kye munaasabanga mu linnya lyange, ekyo nnaakikolanga, Kitange agulumirizibwenga mu Mwana. Bwe munansabanga ekigambo mu linnya lyange, ekyo nnaakikolanga.
Naye mu kusuubiza kwa Katonda teyabuusabuusa mu butakkiriza, naye n'afuna amaanyi olw'okukkiriza ng'agulumiza Katonda era ng'ategeera ddala nga bye yasuubiza era ayinza n'okubikola. Kale oyo ayinza okukola ennyo okusingira ddala byonna bye tusaba oba bye tulowooza ng'amaanyi bwe gali agakolera mu ffe. Kale tusemberenga n'obuvumu eri entebe ey'ekisa, tulyoke tuweebwe okusaasirwa era tufune ekisa olw'okubeerwa bwe tukwetaaga. Era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa, kubanga ajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Naye asabenga mu kukkiriza nga taliiko ky'abuusabuusa, kubanga abuusabuusa afaanana ng'ejjengo ery'ennyanja eritwalibwa empewo ne lisuukundibwa, kubanga omuntu oyo talowoozanga ng'aliweebwa ekintu kyonna eri Mukama waffe. Era buno bwe bugumu bwe tulina eri ye nti bwe tusaba ekintu nga bw'ayagala atuwulira. Ayi Katonda, gw'oli Katonda wange, naakeeranga okukunoonya, emmeeme yange erumwa ennyonta eri ggwe, omubiri gwange gwegomba ggwe, mu nsi enkalu ekooyesa omutali mazzi. Balina omukisa abo abeekuuma bye yategeeza, abamunoonya n'omutima gwonna. Naye ggwe bw'osabanga yingiranga mu kisenge munda, omalenga okuggalawo oluggi, olyoke osabe kitaawo ali mu kyama. Kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera. Kubanga teyanyooma so teyakyawa nnaku z'oyo anakuwala, so teyamukisa amaaso ge, naye bwe yamukoowoola n'awulira. Era onkoowoolenga ku lunaku olw'okulaba ennaku, ndikuwonya naawe olingulumiza nze. Mumwesige ye mu biro byonna mu abantu, mufuke omutima gwammwe mu maaso ge. Era naye n'atunuulira ennaku zaabwe, bwe yawulira okukaaba kwabwe n'abajjuukirira endagaano ye, n'ejjusa ng'okusaasira kwe bwe kuli okungi. N'omutima gwange gwonna nkunoonyezza, nkwegayiridde nneme okukyama okuleka bye walagira. Munoonye Mukama nga bw'akyayinza okulabika, mumukaabirire nga bw'akyali okumpi. So tewali asaba linnya lyo eyeekakaabiriza okukukwatako, kubanga otukisizza amaaso go n'otumalawo olw'obutali butuukirivu bwaffe. Era mulinnoonya ne mundaba bwe mulinkenneenya n'omutima gwammwe gwonna. Golokoka okaabe ekiro ebisisimuka we bisookera. Fuka omutima gwo ng'amazzi mu maaso ga Mukama. Yimusa emikono gyo gy'ali olw'obulamu bw'abaana b'abato abaagala okufa enjala buli luguudo we lusibuka. Tukebere emitima gyaffe, tukyukire nate eri Mukama. Tuyimuse emitima gyaffe wamu n'engalo zaffe eri Katonda mu ggulu. Era naye ne kaakano munkyukire n'omutima gwammwe gwonna, n'okusiiba n'okukaaba amaziga n'okuwuubaala. Naye kyokka eky'engeri eno tekiyinzika kuvaawo awatali kusaba na kusiiba.